And we don't want to say we want Bobby Wine to be president because we need something new. Okay, there has to be credentials. There is credentials for a presidential candidate. Bannange credentials zireka zireesa obuzibu. Zari Hassan the boss lady akyatuuza abantu kannajinnaji abatwala speed. Recently abadde akola nnyo live ez'okumu naye nga omulamwa guli ku credentials okuvaayo n'azisaba abawagizi ba people power kwegamba bazzenga bamulumba entakera bwe bamukuba mu bufaananyi calling her an old woman navayo n'abategeeza nti nze I don't care whether I'm an old woman naye ndi mukadde anyirira ndi bamaama bamwe bonna kye beegomba okubeera mugamba ndi malaaya byonna mubimpite but the issue is we want your credentials okuba nti ezibasobozesa okugamba nti musobola okufuga eggwanga lino. Yes, mugamba mukoye muzeeyi but where are your credentials? I don't care whether it's people power. Me, I don't support either NRM or people power or FDC. Sina wengwa naye ekikulu kiri nti where are your credentials? Kakati munnange omukulu Bobby Wine akulye ekisinde kya people power yavuddeyo ku radio station yemu bwe bamubuuziza ku nsonga eyo okuba nti no Zari Hassan abanja credentials eza presidency. Yavuddeyo n'agamba nti nze ensonga ezimu siziwa budde siziwa matu kwegamba sisobola kubeerawo ku kintu kimu ekitalina makulu era ngenda kusomera ebigambo bye nyini ebyavudde mu kamwa ka mukulu Bobby Wine. Yagambe kakati nno laba muganda wange ntera nnyo okozesa enjogera eno nti ensonga ezitalina makulu siziwa makulu. Ku social media kubeerako emitwalo n'emitwalo gy'abantu naye olaba nze mu butono bwange nina abantu abasukka mu 1.2m abanfollowinga ku page zange. Kakati n'amazima amatuufu ku kadde nga kano ompadde omukisa ogutali lunaku lulamba lwaki njogera ku nsonga ezitalina makulu ng'ate tulina ensonga ez'amakulu nnyingi nnyo ez'okwogerako. Abantu batulindiridde nze mikwano gyange nagigambye nzija ku radio kwogera ku nsonga za ggwanga so mba njagala omukisa guno ngutwale njogere ku nsonga z'eggwanga. Bw'atyo bwe yazzeemu nalagira ddala nti nno talina biseera byogera oba biddamu Zari Hassan the boss lady. So munnanga ate nga ye erudde eri Zari Hassan akyastikinze ku kintu kimu, we need your credentials ezibatwala mu presidency. Mugamba mukoye muzeeyi. Yes, fine. Tukiriza naye teri president agenda kulinnya ku ntebe offering everything bekimu kigire ku silver plate era nga yagenze maaso n'abika nti abulira n'abawala ab'enjawulo nti nno totuula wansi kukozesa bu MBs bwo kugenda ku social media kuvuma Zari wabula kozesa MBs okwemarketinga oba okumarketinga business yo yonna. So munnange akyabanjiza ddala credentials. If you really want this presidential seat, go ahead and show us your credentials ezikwagazisa okulinnya ku ntebe yo okulaga nti nno onoobeera omufuzi omulungi. So munange byebyo abadde balindira Bobby Wine ayanukule Zari Hassan avuddeyo ku nsonga n'agamba nti I really have no time for that. Ebyo ebintu ebimu saagala kubiwa nnyo makulu njagala kwogera ku nsonga ziruma ggwanga. My name is Sandra Lian. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Follow me on Facebook Sandra Lian UG and on Twitter @SandraLian6. Love you so much. Bye bye.